Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akaseera kano eva mu batuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga the Andromedians mu Nnyanyembe. Engeri w'osobola okubeera nga otuukiriza obukakafu bwo mu butonzi ekimanyikiddwa nga affirmation. Affirmation eno engeri we tuli kompyuta ey'obutonzi oba gye tuyita natural computer. Affirmation kye kiringanga nga w'onaagamba nti mu kompyuta eya bulijjo nti onyiga control V oba onyiga control C oba ekintu kyonna nga kiwa control omwoyo gwo okubeera nga gwactivatinga ekintu ekyo in a shortcut kye bayita affirming. Kati mu lulimi olwa kompyuta olwaffe olwangongo ky'okozesa nga control oba control S oba control V oba control C, then ne mu soul yaffe kubanga ekolebwa 0 and 1 waliwo ennimi ezitriggeringa amaanyi gaffe. Ebigambo bino nga kye kigambo ndi kigambo ky'amaanyi nnyo eri omwoyo okubeera nga gwe programminga. I am ekitegeeza nti buli kintu kyonna ng'omwoyo ky'oyogera eri omwoyo gwo oba eri obulamu bwo, kubanga obulamu bwo mwoyo ogutudde mu mitima, mu mutima oguzze guvangako emizimu gy'ozze omansa egisaba obuyambi bwo naddala mu kadde kano okusobola okubeera nga gikomawo mu kitangaala ekyawamu. So ng'omutonzi weegendereze ebigambo by'oyogera. Teweeyogerako bigambo bibi kubanga ebigambo ebibi byonna buli lw'obyogerako osaka amayengo ago gajje eri ensi yo kye bayita affirmation mu Lunyanyembe. So mwegendereze ne w'obeera tolina kikumi nabagamba toweeyogerako nti si yina kino ng'okozesa ekigambo ndi, kubanga obeera okoze shortcut eri omwoyo gwo gubeere nga guyita amayengo ag'ekyo ky'otonda. Kubanga jjukira ye ggwe taata atudde mundaayo, ye ggwe taata w'ensi yo, kubanga ffenna tulina ebirungo ebya taata Tonda ne maama Namugereka mundaayo. So y'ensonga ekyo lwaki njagadde okubeera nga mbawa briefly kiki kye bategeeza by affirmation oba okukakasa obutonzi bwo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa, abaagalwa ebitonde eby'ekitangaala. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga the Andromedians mu Lunyanyembe. Abaagalwa tujja nammwe, tuzze nammwe n'obubaka bungi emabega era ne mukadde kano kye tukoze. Abaagalwa tuluŋŋamizibwa era nga tu kozesa kyonna kye tusobola okusobola okubeera nga tubayimusa n'okubawa amagezi okusobola okubeera nga gawanirira enkwaso yammwe ebatudde munda yammwe n'okweyubula kwammwe, musobole okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'okwezuula n'okubeera bumu wamu n'ebitonde byonna. Abagalwa, olwaleero tuyagala tuyogere ku nkola ey'okutuukiriza ebyo by'oba otonze emanyikiddwa nga affirmation. We twogera ku kutuukiriza ebyo by'oba otonze, tuyogera ku bigambo eby'ebiruubirirwa byo, enzikiriza yo, amakubo go ago g'okolamu oba g'oyisaamu ebikolwa byo, ebirowoozo byo, ebyo ebiva mu mmeeme yo oba mu ntegeera yo. Kino kyandiba nga weeraliikirira oba kyandiba nga kiva mu mbeera ey'essanyu. Abaagalwa, buli kasirikitu oba buli kirungo kyonna ku ebyo biwanirira amayengo, era nga okuteeka essira ku byo bibeera bitonda ekyo kye bayita okutuukiriza ebyo by'obeeyagala okubeera nga otonda ng'omutonzi. Okutuukiriza kuno kwe kulaga ekyo ky'oli. Abaagalwa, tubasaba mutwale akadde, muyingire ebuziba, era mwejjukize mmwe kennyini ku birowoozo eby'enjawulo ebyo ebijja eri obulamu bwammwe buli lunaku. Abaagalwa, mulowooze ku mpulira yammwe, ku bijjukizo byammwe, ku bikolwa byammwe, ku makubo gonna ge muyisaamu, ge mweyisaamu mmwe nga mmwe ne eri abalala, engeri gye mukolaganamu mu bulamu bwammwe. Okulamula, okutya, ekisa, okwagala, essanyu n'ebintu ebiri mu kkowe lye limu bwe bityo bibeera biraga obukakafu obw'ekyo ky'oli. Abaagalwa, tubasaba muteebereze, era tuno tukisaba mukitwale nga ekinyumyo, nti we tubeera nga tuyogera ku kigambo eky'okwekakasa nga ggwe, kitegeeza nti amayengo ago gonna gabeera geebonga mundaayo nga omutonzi. Amayengo ag'essanyu, amayengo ag'ennaku, amayengo ag'okujaganya, era ebyo byonna by'oteekako essira mu kadde ako mu lunaku lwo bye bibeera bitonda ensi yo. Mu kino tukusaba weebuuze, bigambo ki ebijja eri obulamu bwo okusobola okubeera nga otuukiriza n'okukakasa ekyo ky'oli mu bulamu bwo ng'omutonzi? Mu ngeri eno wandisanga nga ebiseera ebimu weesanga nga ggwe kennyini oyina okubuusabuusa ku kiki ky'oli, oba oluusi n'obeera nga ddala okakasa ekyo ky'oyagala okubeera nga otonda. Abaagalwa, kino tekiva ku bigambo byo ebyo ebijja, naye kiva mu bumu obwo obw'ekyo ky'oli mu kadde ako akasobola akakusoboseza okusobola okubeera nga otonda ensi yo ey'ebikwatibwako. Mu ngeri eno, engeri gy'olagamu ensi yo n'amayengo go gaviira ddala ku ebyo by'otaddeko essira, era ebirowoozo byo bikuyamba okusobola okubeera nga weetegeera. Mu kwetegeera ozuula ekyo ky'oli. Kino kiba kitegeeza nti nno obeera otuukirizza obukakafu bw'okutonda kwo, era kino kiba kitegeeza nti buli kintu kyonna kye kikufuula ekyo ky'oli, era ebyo by'obeera okakasizza bye bifuuka ensi ey'ekitonde kyo oba ekitonde kyo ky'oli. Buli kyonna ky'oteekako essira kye kituukirizibwa mu nsi yo gy'obeera otonda. Kino kitegeeza nti nno obeera okiwadde amaanyi, oba okitaddemu era okibonze okubeera nga kitambulira mu maanyi ago ag'obutonzi, era n'okizimbagatana okusobola okubeera nga kizaalibwa mu nsi ey'ebikwatibwako. Kino kitegeeza nti nno kigenda kubeera nga kisika ebintu bye bimu. Abaagalwa, Gwe ng'ekitonde olina obusobozi buno, olina ebirungo bino eby'obutonzi okusobola okubeera nga otuukiriza ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda. Buli w'oteeka essira ku kintu kyonna, katugambe omubiri gwo, katugambe ekitonde kyo, era n'oyaayaanira okubeera ng'oyita mu ekyo, kye kifuuka ensi ye ey'ebikwatibwako, era mu ngeri eno n'osika ebintu bye bimu okubeera nga bijja mu nsi yo. Abagalwa, olina amaanyi mu ndaayo okusobola okubeera nga otuukiriza, era nga amaanyi gano geewuunyisa, amaanyi agasituddemu essanyu n'eggoowo eritenkanika. Kitegeeza nti olina obusobozi okubeera nga otonda ekyo kyonna ky'oyayanira okubeera nga otonda. Olina obusobozi okubeera nga oyita mu bulamu bwonna bw'oyagala okubeera ng'oyitamu ggwe nga ggwe oba ng'omwoyo. Kino kitegeeza nti obeera oli bumu, obeera kino tekitegeeza kino tekitegeeza nti kino tekitegeeza nti no weetaaga kubeera bumu wamu n'ebitone byo ng'omutonzi. Nedda. Naye ekisinga obukulu byebyo ebikola ebitone byo, ebyo ebikuyamba okusobola okubeera ng'otonda ensi yo. Katugambe amayengo, ekyo ky'oteekako essira, ekyo ky'oteekako essira, amaanyi g'obwakatonda bwo ago agabeera gayambadde bunyama mu nsi yo. Kino kye tuyita okukakasa obutonzi bwo. Gwe nga ggwe ng'omutonzi olina okutegeera nti no obeera okakasa ebyo by'obeera otonda, era nga buli kiseera obeera okakasa nga oyita mu birowoozo byo. Ebirowoozo byo bitegeeza nti obeera okakasa ebyo by'obeera otonda mu kadde ako, era ne bikuyamba okutegeera kiki ky'oli. Katugambe katukuwe ekyokulabirako. Bw'obeera nga olina essuubi okubeera ng'ofuna ekintu naye ate nga weeraliikirira, kino kitegeeza nti obeera okikakasizza. Kituufu, obeera okkaanyizza n'ekyo era n'otonda amayengo ago era n'ogawa amaanyi. Obeera ogamba ggwe nga ekitonde otuddemu embeera ey'okuyaayanira okufuna ekintu ekyo naye ate era nga weeraliikiridde mu kadde ke kamu. Mu ngeri eno ebirungo byo n'obusobozi bwo ebw'obutonzi bituukiriza ekyo ky'obeera oyagala era ky'obeera empulira yo ebeera ekutuddemu. Mu ngeri eyo kye kitonda ensi ye ey'ebikwatibwako. Mu ngeri eno otuukiriza ebyo by'otaddeko essira ne bisobola okubeera nga bituuka mu bulamu bwo. We kibeera nga otambulira mu mbeera ey'okutya n'okweraliikirira naye ate nga olina essuubi, era ekyo ky'obeera ogenda okubeera ng'otonda, kiba kitegeeza nti okikakasizza okusobola okubeera nga kijja mu nsi yo mu ngeri gy'oyagala okubeera nga kijjamu, kubanga ye ggwe nannyini w'obulamu bwo. We tuyogera ku kukakasa mu kadde ako, tetuyogera ku bigambo byonna byokka, I mean, tetuyogera ku bigambo byokka, naye tuyogera ku mayengo go, tuyogera ku ebyo by'obeera otaddeko essira ng'omutonzi. Tuyogera ku kitonde kyo nga ggwe, tuyogera ku ekyo ky'oyagala okubeera nga weesolosaamu okubeera nga kitonda ensi yo ey'obuliwo. Mu ngeri eno kyetaagisa buli kiseera omwagalwa weebuuza ekibuuzo kino nti mayengo ki na wa gye nteeka omuzinzi buli kadde okubeera nga ntonda ensi yange. Era weebuuze ekibuuzo kiki kye njagala era kiki kye nkaanya nakyo okubeera nga nkiteekako omuzinzi oba nga nkiteekako essira. Abagalwa, olina amaanyi okusobola okubeera nga okyusa ebyo by'oyagala okubeera nga otonda mu nsi yo mu ngeri ey'obukakkamu era mu ngeri ekunyumira. Kino kiyamba okusobola okubeera nga ensi yo n'ebyo by'oba otonze bikulaakulana era ne bisobola okubeera nga bikula mu nsi ey'ebikwatibwako. Abaagalwa, oyina obuyinza okusobola okubeera ng'ozimbulukusa ekyo ky'obeera otaddeko essira mu bulamu bwo. Era w'oteeka essira ku kintu ekyo okyambala bunyama. Katugambe nti obugagga oba okubeera okufuna omuyiika. Mu ngeri eno kiba kitegeeza nti oteeka obudde mu kubeera nga weetondera omuyiika mu bulamu bwo. Era n'okkiriza ebirungo ebyo okusobola okubeera nga bituukirizibwa mu nsi ye ey'omunda. Mu ngeri eno osobole okubeera nga bikugabirira mu bulamu bwo. Abaagalwa, olina okwebuuza ekibuuzo ng'omutonzi. Bimeka bye nsobola okubeera nga ntonda? Kino kitegeeza nti obeera okulaakulanya emmeeme yo n'endowooza yo, ebirooto byo n'okuyaayaana kwo okusinga ku ebyo byonna by'obadde oteekako essira mu bulamu bwo ku kintu kye bayita omuyiika oba okugaggawala. Kitegeeza nti olina okulowooza mu ngeri ennene. Olina okulowooza mu makubo amanene agakufuula ekitonde eky'omuyiika ekyo ky'oyagala okuba. Mu ngeri eno olina okwebuuza ebibuuzo bino wammanga. Kiki kye njagala okubeera nga ntondera kijje mu nsi yange ey'obuliwo? Era kiki ky'owulira w'onaakitonda? Era w'onaakitonda onaakiyitamu otya mu bulamu bwo? Era olina okubeera nga weebuuza kiki ekinaakuyamba oba kiki ekinajja mu nsi yo okusobola okubeera nga ogabana bumu nakyo ekyo ky'obeera otonze mu bulamu bwo. Abaagalwa, kino kiviira ddala mu ngeri gy'obongamu ensi yo, engeri gy'obongamu ensi yo ey'omunda ng'ekitonde. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga obeera bumu wamu n'ebifo ebyo munda yo ebyetaaga okubeera nga biwa amaanyi. Buli w'otegeera ebifo ebyo ebyetaagisa okubeera nga biweebwa amaanyi, gwe kennyini weebuuza ekibuuzo kino wammanga. Nsobola otya okubeera nga nkulaakulanya kino kisobole okubeera nga kiweereza obulamu bwange? Katukuwe ekyokulabirako. Bw'obeera nga otambulira mu mbeera ey'akavuyo, olina okwebuuza kiki kye njagala, kiki kye nsobola okubeera nga ntonda okukkiriza okubeera nga kimpeereza mu ngeri eyo gye njagala okubeera nga kimpeerezaamu, mu kifo ky'okubeera nga ntambulira mu mbeera ey'akavuyo. Era kiki kye weetaaga okusobola okubeera nga ojja akavuyo mu bulamu bwo? Kiki kye weetaaga okubeera nga weggyamu amayengo ag'akavuyo agabeera gazze mu nsi yo? Olina okwebuuza nti oweetaaga obuyambi okuva eri omulala, oba weetaaga okusobola okubeera nga osirikako obeere bumu wamu n'omwoyo gwo mu nkola eya meditation. Weetaaga okubeera nga oluŋŋamizibwa osobole okubeera nga oteeka essira mu ebyo ebintu ebitudde mu kwagala. Abaagalwa, waliwo ebintu bingi nnyo ebiri mu kwagala mu b'eŋŋanda zammwe, mu nda yammwe, ebikuyamba ggwe nga ggwe okusobola okubeera nga otuukiriza ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda mu bulamu bwo. Kino kitegeeza nti bibeera bizimbagatana n'okuteeka ettaffaali ku ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda era n'oyagala okubeera nga oyitamu ng'omutonzi. Mu ngeri eno tukusaba owe amaanyi ekyo ky'oyagala okubeera nga otonda ng'okozesa ebirowoozo byo, ng'okozesa ebikolwa byo, ng'okozesa ebyo by'oyagala okubeera nga weesolosaamu n'okubeera bw'omu wamu nabo nabyo. We kibeera nga ab'eŋŋanda bo, ab'eŋŋanda zo b'oyagala ennyo, be bakuyamba okusobola okubeera nga otuuka mu mpulira eyo ey'okwagala, then kiba kikuyamba era naawe kibeera kikuyamba okusobola okubeera nga oli kwagala. Kino kiba kikakasa ekyo ky'oli. Era mu ngeri eno n'obeera nga okkiriza mu bulamu bwo okubeera nga otambulira mu mbeera ey'okuwankawanka, ey'okweraliikirira, ey'okutya. Naye nga mu kino w'obeera nga otambulira mu mbeera eyo, kye weetaaga okubeera ng'otegeera, neggyeemu ntya ebintu ebyo ebibeera bintuddemu? Kiki kye nnyina okubeera nga nsalawo okubeera nga ntambula okuva ku mutendera gwe ndimu okudda ku mutendera omulala? Buli w'okkiriza okubeera nga otunuulira nkabiriza mu bulamu bwo, kino kijja kubeera nga kikuyamba okusobola okubeera nga obeera bumu wamu n'ekyo ky'oyagala okubeera ng'otonda. Kino kikujjukize kiki ky'oli, era ekyo ky'oli kisobole okubeera nga kizaalibwa mu nsi ey'obuliwo. Mu ngeri eno, mu ngeri ey'obutonzi, obeera otuukiriza era obeera okakasizza ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda mu bulamu bwo. Ebyo bye bisobozi, obwo obusobozi obukusoboseza ggwe ng'omutonzi okusobola okubeera nga otambulira mu bumu n'amaanyi ag'obutonzi, nga okozesa amaanyi go ag'okuteeka essira ku ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda mu ngeri eno bisobole okubeera nga bijja mu bulamu bwo mu ngeri ennungi, mu ngeri ejjuddemu essanyu era ey'omuyika. Kino kijja kutonda ensi yo mu ngeri eyo gy'oyagala okubeera nga oteekako essira. Kino tekitegeeza nti buli kiseera weetaagisa okubeera mu ssanyu oba mu ngeri ey'essanyu buli kadde. Nedda. Naye tugezaako okulaba nga tuzimbulukusa ekintu kye bayita amaanyi go, ago g'olina okubeera nga buli kiseera oddako w'olaba nga oseseetuse okuva mu bwetengeredde bwo ng'omutonzi. Buli w'olaba nga ovudde ku lugendo lwo, olina okubeera nga olaba era nga okola kyonna ekisoboka okulaba nga odda ku maanyi ago g'oyagala, nga newankubadde embeera gy'oba olimu eyinza okubeera nga teri bumu wamu n'ekyo, kiba kitegeeza nti obeera okakasizza kiki ky'oli. Era ggwe kennyini n'okakasa amaanyi go era n'obeera bumu wamu n'omwoyo gwo n'omutonzi mu butonzi bwonna. Katusuubire nti obubaka bwaffe busobodde okubeera nga bubaweereza mu lugendo lwe mulimu. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga the Andromedians, tubeebaza nnyo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.